Oyinza okwebuuza nti yinga olaba ebintu byensibye omwo gwe munuzi munange ali eyo eyakatandika oba asuubira okutandika nti zino enkoko enganda ezaffe eziriiroko nti kyezisanga kyezirya kasa kibeera nga kirungi ate nga okitreatinze bulungi nga kiri clean enkoko enganda yeekirya buli so bwe mmala okuziwa olunaku olwange lutambula nti bwe mmala okuziwa akamere ku makya saawa ng'emu bwe kiba kinyingiremu ennyo oba nga nasuze enkooye saawa nga 2 ekinene naye nga ntera kuziwa saawa emu zimala okulya then mba nziddizaamuko ka greens ne zitabeera bored because buli we zibeera nga tezirina kye zikola ebiseera ebisinga kwe kuva ebimu okweruma n'okulwana naddala empanga zino nti zituuka ekiseera ne zeegoba guba muze gwazo nti ziba zirina okulwana tekikweraliikiriza naye bw'oziteeramu ebintu nga bino ebizifuula bize naddala nga greens bino abasinga musobola okubibrandinga ne mufuna juice naye bw'obanga kwegamba okisobodde nakyo kiri fine naye nga okuzikipinga nga ziri bize kyandibadde kirungi n'oziteeramu ne zibeera nga zirumaaluma zibojjabojja ku greens ono kizikipinga nga ziri bize n'okulwana zirwawo ate n'enkazi zino bwe ziba nga bazirinnyira tekizitwalira budde buwanvu kubeera nga bazirinnyira nti zibeera wamu ate nga eno bwe zirumaaluma so kiba kitegeeza ebiseera eby'okutambula okwetooloola okwegoba empanga zirwane kiba kizibu so olina okumakinga sure nti bw'omala okuziwa mmiri esooka because buli mulunzi olina schedule engeri gy'ofeedingamu enkoko zino ku makya oba olweggulo mu afternoon oba obudde bwonna kisinziira gwe enkoko zo ziriisa budde ki kyandibadde kirungi n'obeera nga bwe ziba nga zimaze okulya then nozifikisingira mu ka greens kano abamu bakabrandinga nakyo kiri fine naye nkugambye okuzikipinga nga ziri bize empanga zimanyi okulwana zirina emize egirwanarwana yes wadde ziba zimanyidde nga zeemanyi naye waliwo time wetuuka nga muze gwazo okulwana so osibaasibamukko kati oyo oluusi nziwa ojja kusangamu oluusi sukuma wiki nkozesa ku bikoola bya muwogo ebikoola bya ovacado bino oluusi mantagetinga vitamin kati nga ebikoola bya ovacado birungi ku vitamin oluusi nosangamu ebikoola by'amapeera oluusi nosangamu omululuuza oluusi nosangamu ebbombo mba oluusi ntagetinga oba kifuba oba musujja so byonna ojja kwesanga nga nze greens ali omu ku schedule yange ey'okufeedinga enkoko zino enganda oba enkoko zaffe zino enansi nti kikuyambako n'okulwawo okugenda ku bano ba vet doctor siri kubaddi campaigninga nti muleme kubagulako ddagala naye enkoko buli wootagirinda kulwala kikuyambako okusavinga costs z'eddagala so kyandibadde kirungi nga gwe omulunzi atandika ajjukira nze vidiyo zange zitagetinga gwe atandika naawe yatandika eddawo oba ogyetaaze nti greens ono ajja kuyambako okuziyiza endwadde obutalinda nkoko kulwalira ddala ate n'oluusi okuyambako okufuna yellow yolk bw'obanga omwetanidde nnyo osobola n'okusala ku bukuta bw'amatooke obwo nga bwe tuzze twogera n'ogenda ng'obuteekamu era sitira enkoko ennyama eyo kwegamba egenda okula ng'eri wamu ate nga kwegamba otusavu mwetuli ate n'okuba nga n'ejjiryo bano abali kugulako libalya yero munda oba yero yolk so oyo greens nga bw'omulaba kati awo ziri mu kweyagala ndowooza ziraba ziri wamu nkwegamba kiziyambako okuba nga ziri bize zibojjabojja ebyo biragala